Inside Story Uganda, real source of political updates. Mala ono ava Bukoto Central ava mu kibiina kya Democratic Party. Again nina Honorable Rogers Mulindwa mwogezi wa National Resistance Movement atengera muna Igo. Nina Honorable Mubarak Munyagwa oyo muna Igo ateranga naye yalimbaka wa Parliament owa Kawempe South. Nina Honorable Derek Nyeko ava Makindye East mubaka rather mu kibiina kya NUP atengera y'omu kwabo abavaayo ne bakakasa tinabo balina amawulire nti abaka ba Parliament banne baafuna ensimbi zino. Atusubira okwegattibwako Honorable Joyce Bagala Ntwatwa muna Igo atenga ne mbaka wa Parliament akikira abantu ba district ey'Emityana bako mukyala. So tujja kuba twongera okufuna ensonga zino batikiriza buli omu eddakiika emu bbiri yoze Ssaabasajja Kabaka wa Buganda okweza emyaka 7 but also n'okuba ku kyayogera ku bukulembeze bwa n'emyaka gino nga ali ku Namulondo. So Honorable Richard. Nsanyusa okuba nga ndi wano okusookera ddala munzikirize yoze Ssaabasajja Kabaka emyaka 7 egy'obukulu gyatuuseeko oba egy'obuto. Ssaabasajja Kabaka tweyanziza obukulembeze bwo mu byenjigiriza, mu byobulamu, mu byokwekulaakulanya, mu by'okukuuma ennono za Buganda n'obuwangwa. Ffe basajja bo bakulayirira nti tetuli kutiitirira era omulimu gw'ensonga si masonga 5 tukyagutwala mu maaso. Obukozi, obuyiiya, okubeera omukuuma Namulondo okumanya nti Kabaka ffe ye byonna tukyazitambulirako era tetuzivaako. Twebaza obukulembeze bwo, tujja kusigala nga tukusabira Omukama akwongere obulamu. Munzikirize era katono nsaasire abafiiriddwa. Waliwo abasawo 2 abafudde awe Wakiso Senge batomedde babadde ku booda nga babataddeko 2 ekiro nga babuliddwa motoka ebatwala. Kakana asomera ekimotoka kya kasasiro obulamu bwabwe ne babuluzinga. Ate era munzikirize nkungwe aba Democratic Party beyongere okwewandiisa n'okugoberera okulonda ku byalo ne ku miruka magombolola ne constituency ne district kubanga kyetuli. Honorable Mulindwa. Mukama yeebazibwe nsanyusa nange obbasanga. Waliwo ekintu ekirala ekikulu ekyabadde mu ggwanga lino nti Uganda yayingidde empaka za World Cup omulundi omubereberye. Tiimu ya Uganda y'abaana bali wansi w'emyaka 17 mu bukulembeze bwa Honorable Engineer Moses Magogo twakubye Gambia nga tuva amabega goolo 2-1 ne tugenda mu World Cup. Nakyo njala kuyozaayoza bannauganda bannamupiira gavumenti etteekamu ssente olw'obuwanguzi obwo bwe twatuuseeko. Kati natenda bule bwe musanga omuntu yenna, and let me say this in English because it covers the whole country. In case you come across anybody who stammers when it comes to a question, who is the next for president, and he can't say Moses Magogo, don't vote him in our elections to come. Temuwaka lulu. Kubanga byonna tubikoze president wa omupiira tukulembedde bulungi. Ekyamazaalibwa bene tumuyozaayoza ye Kabaka wa Buganda akyasinza okuwangaala emyaka emingi. Era mbadde mpuliriza obubaka bwa Ssaabasumba kitaffe mu Katonda Paul Ssemwogerere alina ebintu bingi byayogedde naye n'agamba nti ku kasozi ako ekereziya weetudde tiko y'ekereziya Ssekabaka Muteesa omubereberye we yalina olubiri lwe we yasinzira okwaniriza abazungu abagireeta wano eddiini. Era n'asiima Ssaabasajja okwagala ennyo eddiini zonna ate n'aziwa omukisa zonna okweyagalira emmengo. Ssaabasumba awadde obubaka bulungi nnyo. Ebigambo bye ndowooza bajja biplayinga. It was really very good. Ndowooza yakiwadde obudde. Message ebadde ennungi nnyo. Kate ntuuse leetu wano. Naye nange njala kwebaza beene kubanga mubatudde wano oboolyawo ne bangi nnyo mu Uganda. Nze nzekka kwabo abatono abafunye omukisa okutuulako ne Ssaabasajja Kabaka nga tuli 2 ffekka ng'ennaku z'omwezi 16 ogw'omusanvu 24
bwe nafuna ebbaluwa ya Katikkiro Ssaabasajja asiimye ogenda omukyalireko mbyogera ku mpewo kubanga byaliwo nabiwandiiseeko ne wiiki ewedde mu Bukedde omwo ne ntuulako n'omutanda gwe gundi Ssebamala Katonda kankusabira owangaale naye ekyo simanyi oba olikisanga nekyo njala kumwebaza nti mu myaka gye 7 nina nange kye neenyumiririzaamu naye nekisemberayo ddala mu bubaka bwa Ssaabasumba bwawadde mu Lutikko Lubaga atukomyeko obutayogera nnyo agambye nti emyaka 7 egya Ssaabasajja tujjaguza girina amakulu kubanga byayiseemu emabega n'agamba ekibuuzo nti ani yali amanyi n'agattako n'agamba naye ng'ababi baayogera waliwo abantu baayogerera ebigambo bingi ng'omutanda ali Namibia badde boogera ebintu buli omu nga kyasanga kyayogera Ssaabasumba abadde atulabula ndowooza twogere nga bye tutegeera obulungi nekyo obubaka bwenze bunsanyusizza nnyo. Honorable Munyagwa, myaka 7 ejja Ssaabasajja abatulaba mbalamusiza muganda wange Kkungu bannange ebisinga byogedde ne nzikiriza nange mbegatteko okuyozaayoza beene okuweza emyaka 7 egy'obuto. Mukulu Kkungu Katonda w'amaanyi omuyaga ogwaliwo omwaka gumu emabega taba mukkiriza nnyo wali toyinza kukkiriza ntwandibadde essaawa zino tuyozaayoza Ssaabasajja okuweza emyaka 7 egy'obuto. But nze kyenjala okwebaza beene kwe kusiima n'abeera uniting factor nti the center of unity at the end of the day netuva mu bino ebyobufuzi byonna FDC NUP DP ani NRM tusigala tuli bannayuganda. That is important. Okujaganya emyaka gye nga tagijaganya mu kwejalabya kulya nte kola ki wabula n'agamba amazaalibwa gange mugajaganye nga mulwanirira ne cause erwanira ebyobulamu kintu kyamaanyi ate nga cause yenyigiddwamu bonna kubanga Buganda ggwanga lirimu abantu ba Ssaabasajja ab'amawanga ag'enjawulo naye bwe tutuuka mu by'emmengo birabira ddala nga Ssaabasajja is a uniting factor. Kyemwebazaako. Thank you. Honorable Derek Kinyeko, ndaba okyalina Mutega Nswera obadde Lubaga emyaka gya Ssaabasajja 7 gwe egitunulidde otya? Nzikiriza namuse abatulaba bonna wamu ne bannange ku panel eno olunaku olwaleero tuva kusanyukirako wamu okulaba nti tuyozaayoza Aibeene Cuucu nyinimu olw'okutuuka ku myaka 7. Tuli basanyufu nnyo era tuli basiimu naddala ffe guno omulembe Omutebi gwe yakwasa obuvunaanyizibwa okulaba nti tuyimirira ne twogera era ne tutereeza ensonga ng'omulembe Omutebi okutegeera nti eggwanga litukakatako ffenna. Weewaawo twagala okwebaza Aibeene okusingira ddala amaanyi g'atadde mu byobulamu. Ennaku we twadduka emisinde gya Kabaka akawuka akasiriimu abaakategeerako abato abakulu kyasaasaana eggwanga lyonna. Tusuubira nti abavubuka bangi abakadde bangi bagenda okwongera okwekuuma naddala mu bulwadde buno obujja obututta okutumalawo. Abantu nno bangi abagenda ne bakola ensobi mu butamanya naye nga tebategeddeeko. So Aibeene atuwaniridde nnyo naddala mu ndwadde okuziwaako awareness okulaba nti buli omu azimanyaako. Naye ate nga bwe ngambye tuli beesimbu kubanga ffe amaanyi tugakwasiza maanyi omulembe Omutebi guno okulaba nti tukola ebyo ebyenyumirizaamu naddala wano mu Buganda. Ekyenjawulo Aibeene kyakoze okwawukanako ku bitundu ebirala kwe kumanyisa abantu be okufuna bafunye batya ensimbi okugeza ng'ayita mu programu Emmwanyi Terimba nga Katikkiro ow'ebweru Kabaka ow'ebweru Katikkiro we ng'avunya message eno mu bantu. Era wano mu Buganda olaba nti abantu beenyigiddemu nnyo mu kulaba nti ebyobulimi babisossowaza okulaba nti ensimbi zituukira ddala mu bantu ba wansi. Weewaawo tusaasira abo bonna abafiiriddwa abaagala baabwe. Mukama bakoze obulungi era naye tumwebaza kubanga abadde mulungi eri ffenna n'abasobosezza okulaba okubeerako olunaku olwaleero ku mpewo. Koyanza, Honorable Derek Kinyeko, egenda njagala kutandika naawe ku nsonga z'obukadde 10 nakulaba gw'omu ku baasooka okuvaayo kukakasa ebigambo bya leader wa opposition Honorable Joel Ssenyonyi nti abamu ku babaka ba Parliament banno bwe mutuula nabo baafuna obukadde 10
ekintu mukamawo mu parliament deputy speaker kyeyita street talk kyeki emboozi tuzite emboozi z'amalwa kiki kino biboozi speaker yatubuulira deputy speaker biboozi byakumwenge emboozi z'amalwa and gwokakasa. What do you know about this money? Munnange ennaku zino n'emboozi z'amalwa tezikyali mboozi z'amalwa. Oluuyi luno ennaku zino n'eyo mu bifo abantu bye bali balowooza nti tebagoberera biki bigenda mu maaso mu ggwanga obasanga nga banyumya ku ekonomi y'eggwanga era nga balina obumalirivu. Eno engeri y'okujjaabulamu abantu okulowooza nti abantu abali eyo olw'embeera gye balimu nti baakuyisaamu lugaayo ate naye ennafuya naddala principle eraga nti amaanyi oba abantu bano be balina okuwa yenna alina okubafuga akalulu oba okumuwa mandeeta eyo. Kyannaku nnyo nti mu bukulembeze buno bwe tulimu mu kisanja kino kyannaku nnyo kya buswavu nnyo nti ababaka ku lunaku olwa Mande ekiro ssaawa 6:789 baali bafuna ensimbi okuva ku parliament kwennyini. Kyannaku nnyo nti mu kisanja kyaffe kino tuvuddeyo ne tulaba ababaka abavuddeyo ne baleeta ensimbi enkalu ne bagamba nedda zino baazituwadde omuntu gundi ne gundi yampadde ensimbi zino twalaba Kagabo Twaha yaleeta $4,000,000 ne tulaba ne tuba ne skando eya $5,000,000 ne tuba ne skando eya $10,000,000. Bannaffe bano twagala okukakasa nga tutaddeyo obulamu bwaffe bwonna nti ensimbi y'omuwi w'omusolo obukadde 10,000 ababaka ab'NRM n'aba independent abamu ne mu bamu ku baffe ab'oludda oluvuganya tuwulira nti baafunye ensimbi zino. Naye weewaawo obujulizi bweyoleka. Twasooka ne twogera ku nsonga zino bannaffe ne batugamba bano batuwaayira batuyisaamu ggaali. Naye ekyessanyu nti olunaku olwo lwennyini ku Mande ku Lwokubiri ne tutaka vidiyo nga ababaka beesogga ekisenge ekya parliament ku ssaawa 6:7. Naye ate ekyenjawulo ekiriwo nti ffe baba balowooza nti tubawaayira nti ensimbi zino tebaazifuna twabagambye mutukube mu kakiiko ka parliament tusobole okunoonyereza obujulizi abasirikale abali ku parliament, kamera za parliament, kamera za poliisi eziri ebweru ezalabye ejjaamu ku lunaku olwa Mande ku ssaawa 8 ekiro ne ku Lwokubiri ku ssaawa 8 ekiro. Naye okusingira ddala tuyina obukakafu era tuyina n'obujulizi bwe twagala okuteeka ku mmeeza okugoberera ensonga zino. Naye ate ekyasinze okukuba ababadde bakyewaguza nga boogera ebitakwatagana baalidde naye tebaagala kuvaayo kulaga nsi kubanga bali mu bubbi obw'ekika ekyawaggulu. General Museveni yavuddeyo n'agamba ye nga ziri ssente mmwe temuzoogerako ezitali nayo ze tutafuna nako n'atandika okuwaayira. Ekyo nno yayongedde okukakasa n'obukakafu nti bo bagabye ensimbi mu kulowooza n'okufuna wrong intelligence tobaffe ab'oludda oluvuganya twetaaga okugulirira okutegeera nti etteeka erya UPDF B act gye baagala okuleeta nti etteeka B mboba twetaaga okugulirira okumanya nti ssemateeka alambika nti demokrasi owaffe oba akalulu kalina kuba free and fair oba twetaaga okujjukiza nti oli waababbye nga tuwulira nti Auditor General agamba nti $11 trillion mu ripooti ye zabbibwa. Titwetaaga okujjukizibwa muti munnange enguzi mbi era enguzi eremesa ba investor okujja mu ggwanga, enguzi eremesa enkulaakulana, enguzi ereetera abantu okufa, enguzi ereeta ebbula ly'eddagala. Twetaaga okutuwa ensimbi okusobola okutegeera n'ebyo ebintu omuntu atabugumiziddwako byategeera nti nedda. Mango njagala batuuliza batufune bulungi. So okakasa abaka ba parliament both aba NRM na opposition bafuna sente zino, yes or no? Sigwe mulundi ogusoose. Tugende mpola 100. Zine 10 bazifuna. Nkakasa nti aba NRM bonna aba opposition abamu n'aba independent bonna kyetutaagala kukola kwe kulowooza nti kigaayu tutwale kigaayu buli omu. Naye ate waliwo abayina enzikiriza eyo kubanga mu bbaluwa we shall get there. Yes. So far. Bazijjawa zino ani yali azigaba. Kimanyikiddwa bulungi nti weeks 2 emabega NRM caucus whip yayita ababaka ba parliament n'abategeeza muve yonna gye muli tuyina bye twagala okuteesaako ng'ennyumba ya Nakalama abe NRM naye oba oli Bulaaya oba oliwa tuyina transport refund tuyigenda kulaba ntubateekateeka era tuba compensatinga mu n'emirimu n'obudde bwe mugenda okufiirwa.
kyali kibalambika nti nno tuyina ettu lye tugenda okuta era bwe bamala okuvaayo kubanga bannaffe tuwisanga mu kolido ne tunyumya ne batugamba nno mmwe essaawa yonna ffe 10 kitugwira era ne tuvaayo ne tugamba ensi nti bano babadde bateesa ku ssente beebaza mmwanyi ne tuvaayo ne tugamba abantu ne balowooza nti byakusaaga biri confirmed olunaku olwaleero ensimbi zino baazifuna ku lunaku olwa Monday n'olunaku olwa Tuesday naye ate tulinayo n'abalala ababadde bataliimu betusuubiriza era batugambye nti ensimbi zino wadde abantu bagamba ensimbi n'ey'omusolo bilioni 5.5 n'okusoba ensimbi zino mpitirivu waliwo n'abalala bakyazikima bazinonangawa mu ofiisi mu ofiisi ki eya chief whip eya chief whip well apparently bino byoyogera street talk kusinzira ku speaker deputy speaker no evidence, no nothing. Mukama, deputy speaker, do you think he's lying? Why not? Ffe tetwagala kusiga kifaananyi nti obubbi bwe bubeerawo nti tulina okusiga ekifaananyi ekirungi ekya parliament. Okusiga ekifaananyi ekirungi ekya parliament nga musobodde okwogera amazima n'okukola ebikolwa ebi upholdinga institution eyo. Weewaawo alimba owataliiko kulumamu. Kubanga ababaka bano ensimbi bazifuniddeawo babadde beegaana naye ebbaluwa General Museveni gyali lizinze naye yayongedde okonfaminga nti munange we mulaba omubbi waliwo abadde batugamba mulabye omubbi adduka temukuba nduulu nedda mulabye omubbi adduka akutte ekiveera kya menvu oba ekyensimbi okubeera nti gwe tewaitidwa kufuna nsimbi zino munange kubanga nawe oli mubaka wa parliament babadde ne criteria gye babadde bagoberera nti ono tumuyita ono tetumuyita because ogambye abamukuuma mu opposition bafunye sente zino how come that gwe tewafunye kungu ekikwewuunyisa ku mulundi ogwasooka ku skando eya miliyoni 8 nali omu ku be baakubira amasimu ndowooza tubaali balowooza tuli bapya twakajja tulina enjala we banaabeera akasente tujja kasika era bannaffe abamu baatukubira amasimu timunnanga omanyi timunnanga ate nankulu wa wano ewakaawe ku ssaawa zino 3-4 nti jangu okima akasente ne mbuuza ate akasente bakajja mu nnyumba akasente bakawa mu kaashi ensimbi ezaffe eza parliament zirina kuyita mu ku akawunti weziba ziri authentic oba nga zikkiriziddwa oba musaala weewaawo nasobola okutegeerako naye ate twalaba kwana era twalaba era wetumala parliament bana banupe bakubiranga ono ne tuyinamu ng'abamu abaali batukwasaganya baludda luvuganya sijja baasaganya mannya kubanga ensonga zino twazitulamu mu lukiiko ng'oludda oluvuganya nga NUP era abantu abamu ne bavayo ne bakonfaminga atali omu abatali basatu ne bakonfamingira abalala 5 n'okusoba nti munnange ensimbi zino zaagabiddwa wano gundi yeyazifunye era ne buno ne buno but parliament yavaayo nga nzire honorable Sebamala natuga nti waliwo engeri emanyiddwa abaka ba parliament gye baweebwamu ssente era nti ku zino nothing happened and there is no such amount has been given out by parliament according to parliament. Ensimbi zino wewe nga office wingi eyabadde ezigaba nti yabadde ezigabira mu office ya whip eyinza okuba nga si office ya clerk tuyina office wano 2 toyinza okwekanga nti ensimbi zino katugeze zigabiddwa mu office ya speaker tekitegeeza nti ensimbi zigabiddwa mu office ya clerk of parliament ali accountable naye ekigenda okwongera okukuba ewala nti General Museveni we yawulidde information eno ng'etambudde yayise speaker n'ayita accountant wa parliament n'ayita ne whip ne bagenda mu kafubo okwongera okugamba ensimbi zino mwazigabye bubi kati n'ekyo kyongera okulaga nti wadde bano bavaayo ne beegaana nti munnange ffe tetunagaba ku nsimbi zino kubanga tezaagudde ku akawunti ya buli muntu babadde bayita kinnoomu oyina omubaka wa opposition yena gw'omanyi yafunye ku sente zino tukyalinda bannaffe nga bwe mwatulabye ffe twavuddeyo ne resolution era nga tugenda kulaba nti mu wiiki eno etandika twongera okuteeka oyina omubaka wa NRM yenna gw'omanyi yafunye ku sente nkugambye ababaka be NRM bonna nze nina ne gwe nayiseeko nga neewaanirako ng'agamba ye ali 100 million richa ng'akyenyumirizaamu ekikolwa ekyenguzi. Honorable Richard Sebamala gwe wafunye ku sente zino batunazifuna obudde bwayogereddemu sente bwe zaafulumizibwa nali siriiwo nabadde siriiwo ku lwokubiri nali ku nnyonyi nga nva Boston nga ngenda Amsterdam mwaka Amsterdam nalwawokko ate ne ntuuka ku lwokusatu ekiro
natuuka ku Lwokusatu ekiro ku Lwokuna olw'omukwano gwange bayita Ben Sali engineer wa mechanical engineer wa Unra yadde afiiriddwa kitaawe okuzika kwabadde Masaka nabadde nabuddeyo saa 10 ez'ekiro ku Lwokutaano nensetolingako ko mu kibuga naye ng'ate anali na press conferences ewaka eza Democratic Party nebigenda mu maaso. Mazima nti oluvuuvuumo lwaliwo nti ababaka bayitiddwa mu State House Entebbe ku nsonga ezimu era abamu ne bavaayo babaka bannaffe ng'obawulya bagamba batusuubiza ago mazima ekyokuba nti bazifunye obwo obukakafu sizibulina sibulina obukakafu sibulina ge mazima naye ekyokuwulira nti waliwo ssente ezatambudde nakiwuliddeko nga nkomyewo ekyokuwulira nti no waliwo emiliyoni 10 ezagabiddwa kiki nakikoze ki nakiwulidde obukakafu nti gundi oba bano bafunye ssente sibulina ekyokuvaayo n'ekiwandiiko nakirabye ku mutimbagano ekiwandiiko kya NUP nakirabye ku mawulire ne ku mutimbagano nti bano resolution gye bali mu kusayininga. I don't know whether it was a resolution or a list. I don't know. Naye nga nalabye list nti bano basayinize nti tebafunye miliyoni 10. Ekyewuunyisa nti sinabakulaba list eyabo abaafunye. So sisobola kumanya oba bano abali ku list eno nekweri kwebali. Because it is very possible okujjako nga tufunye obutambi nga mukama wange bwagambye nti alina video oba balina video ez'abantu abayingira amamotoka agayingira palamenti abasirikale gye bagenda okuinterrogatinga. For now you cannot know whether omuntu ali ku list 2 kubanga asobola okubeera ku list eyafuna ne list eyeegaana kubanga tewali bukakafu wakati awo wani yafuna ani ataakola ki ataafuna kati abajja kwongera tutangazaamu bongera tutangazaamu nti ono ku list ono taliiko ku list eno kwali bata tetwagala ku debating ano in anticipation Uganda nga akimanyi nti members of parliament do not debate in anticipation, they debate with facts. But he's convinced. Yeah, convinced. And yeah, that is what. But being convinced is not a fact. It's not factual. Kati ekintu bufuula ekirungi bagambe tino waliwo list eriwo kati twagala tulabe ne list eri eyaba members abalala abo opposition n'abalala abayinza okuba nga bakola ki baafuna kati eyo list bwe naafuluma ey'abaafuna tujja kulaba bulungi nti hey, okay bano abamu kubaliko tebaafuna oyinza okwesanga nga list eri efulumye ey'abaafuna aba opposition nga ate n'abano abamu bakola ki kwebali kati ago gujja kuba guweddemu. Then okwogera ku nsonga ya mukulu Museveni simanyi oba we are relating the same ey'okugamba nti no abantu sente yazibawadde he confirms nti waliwo sente ezaafulumye. Now ensonga oba ogenda okuzinona oba tozinona eri mu mutima gwo nkuddiramu sente bwe zifuluma ku parliament oba nnungi oba mbi oba kiki ensonga oba ogenda okuzinonayo we ziri oba togendayo is between you and your God. Kiringa nga gwe muli abantu bataano musanze omuwala omulungi buli omu n'ayagala amupulaningira bubwe ate nga temwebulidde oba onamwagala olitakola ki tamwagala ne musirika ne mutambula mwenna ne mugamba gwe no planning ogendayo olw'eggulo ono na planning enkya oli na planning amukubira essimu ajje ewuwe bonna bonna nga muli ku kati bwe ziba nga sente kituufu mukulu Museveni yaziwandiise n'agamba zaafulumye nti omutima gwo gwe gugenda okusalawo oba ogenda okuzifuna oba togenda ekyo kiri wakati wo naawe okyegera n'olw'ensonga eyo sisobola kujja wano nenjogerera mukulu nnyeko simanyi family ye simanyi bizibu byalina kati simanyi gyatambulira nyinza okuba nga mu parliament mwonna twakesiŋŋaana emirundi 10 gyokka oba 2 either nga tuli mu parliament oba nga tuli wako wabweru wa parliament awo okyegedde so sisobola kumuwakanira ate naye tasobola kumpakanira mukulu Nyego tasobola kumpakanira nange sobola muwakanira kubanga ebiri mu parliament ennaku zino buli muntu atambula kuki kululwe okusayininga ku kiwandiiko ekyo okusayininga ku kiwandiiko ekyo nze bwe tuba nga tutuuse ku level nti okumanya nti no sebamala ayogera mazima alina kusooka kusayininga then there is a problem in the parliament. Bwe tuba nga tutuuse ku level
nti Sebamala bwe njogera amazima wano ku TV abantu tebajja gatwala naye bajja gatwala nga nsayinize ekiwandiiko then there is a problem nzijukira tusayininga nga basayininga ensonga za Mukulumpuuga eza emiliyoni 5 tezaali za miliyoni 5 zaali za sensha ez'abantu bonna ba commissioner nagamba abantu nti abantu bagamba Omukulumpuuga mukatuli kimunno w'oyo muganda munne bonna bava Masaka tajja kusayininga tajja kukola ki nimagamba bannaye that is between me and my conscience mwabasayininga mukole ki musayininga bwe natuuka nga conscience yange eri convinced nti kino ekikolwa kyali kikyamu I will sign. But even then, I would want ensetegeere nti Sebamala ayimirira ku side erika amazima n'obwenkanya ne bw'aba tasayinize. Nze njagala nve mu nsi muno nga bandaba ng'omuntu ayimiridde ku side y'amazima n'obwenkanya ne bwe mba sikyogedde ng'abantu bamanya nti Sebamala ku ekyo ali wano. Naye bw'otuba nga tuli ku level kati nti omuntu okumanya nti alina kusooka kuteekako mukono nti muyite mukulugundi ateekeko mukono tekiri mu bwongo obwo kati ku signing. My conscience is if it is morally wrong, it is morally wrong. So will you sign? When I decide, let me first decide. Tebagenda banoonya but by Monday week eno. I don't want Mukulu Mwanga Kivumbi to be the epitome of truth and justice of this country. I don't want. Naye simanyi gyayitira, simanyi byafuna, simanyi byakola misana na kiro. So I don't want to speak for him. I speak for me. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Honorable Mubarak Munyagwa nge yaliko mu parliament atera yaliko ssentebe wa Kosase n'ebirala. What do you make of this money? Because apparently buli mubaka ayogera kike. As we speak tewali mubaka n'omwe yavuddeyo kusimbalaala naga nti nazifunye n'abagamba bannabwe nti bazifunye nabo tewali asonga lunwe mu muntu ngani bonna nga resolution we bagikola nga bali mu State House. But you don't have evidence, they say. Honorable Munyago. Parliament eyo kifo kizibu nnyo okubeeramu. Parliament ababaka buli omu ali ku lulwe tewaliwo ttiimu neera saagala lyakulimbye ebyo posturing nsayinize ku biwandiiko sisayinize ebyo biveeko saaba bikumalire budde. Honorable yomukuba sayinize oyogera nange please saagala bikumalire budde kubanga kyangu nnyo omuntu okusayininga ku lupapula olwo ne sente nga yazifunye kubanga the other one sente is classified. You said this is posturing. I'm telling you ffe tubibadde munja kuwa examples nga 3 ababaka basayininga kati kankubule gwe diguri ebbiri ze wasoma za kumenyera ki nfunye sente mu cash mwesayininga ku lupapula olwo nemba nga nzizaayo nabe nali mola beegana. That is that is information. Wait. Honorable Kivumbi yatugamba omuntu yekka asayininga yo yagamba nti sente sazifunye era sisuubira na kuzitwala. Kati eri list singa yagireesa atusuubiza okuleeta eri list giko batwalidde nze mbadde mu parliament ebyo tojja binimba ebyo mbimanyi tojja binimba Mukulukungu nkulayira wabweru wa kamera nja gikulaga saagala nze ebyo bikumalire budde wabula ebyo nsaagala omanyi nange nnoonyereza na intelligence yange ezibu kye mulina mukola investigative journalism ne muta digging deep to the root y'ekizibu mutaka confusing abana Uganda ate afunye ajja asayininge kuno kiŋŋaano okuva inenzi yansayiningako nengenda zimbanzi zisoboka abafunye nabo okujja basayininga. Yes kubanga ne list eri accessible kubanga onokuzino n'oluseera n'obutasayininga tomanya nga kamera za chief whip zokka zizakutte ebyo byaliwo ne parliament yaffe byaliwo ne parliament yaffe twatuulanga mu office ya leader of opposition okusayininga ebiwandiiko nga n'abatu recordinga mwebali waliwo ababaka ababiri abatumwa ku mulimu gwe gumu omu nagwa munne mbulago lwaki orecordinga ate naawe orecordinga ababaka bonna b'e Kampala ne tufubutuka ne twabuka ebyo tubireke tuleke kumumenya bannayuganda mitima of course bonna twali mu official leader of opposition tutegeka kuyimiriza togikwatako omubaka omu n'abuuza munne lwaki orecordinga tugamba nedda bona le batabula butabuzi
gwe baga ntwakyo recordinga nasituka nakwata jet sena gwe to recordinga bonde ne bafutuka ne baduka ne bagenda nga besika mu lukubo omunga atutta omulimo gwa munne akati ebyo fe tubirabye bobo yagala kufa mangu mu parliament ya Uganda tula ne mubaka muno opposition omulekere ekyokunywa ku meza wote ojja kusanga bajjajja baba bakusooka ojja genda mangu express so ebyo tubirabye but tusooke tegere sente zaki oba zani bajja zitwala even zya kumane wiki bini nga zigabwa zijja kutwalibwa wajjanga wakavuyo tugende waliwo omubaka omu sijja mwogera wano yali naffe suba nabapya eyogera nnyonnyo ne tulinda azeeyo sente ojjukira emiliyoni 2 eza covid tojjukira ze batuwa emiliyoni 2 ffe ne tutuula ati tugenda ye yali yakulira olukiiko ziddeyo negwe singa obabuuza nga bwe twali mu parliament buli mwandage kalisiti kuwuli kweyadizaayo emiliyoni 2 ofuna problem ebyo bamanyi bayiga bannayuganda nti ebyo you post around nebitwala wiki nebisirika you pick your money if you have picked it you keep it in your office somewhere you post around bwe biragira you go kati ebyo tubireke ebyo tubirina even the opposition can you listen to me bannayuganda badwaloza nti it is the best alternative bijagwedda luli awerere ebireke kati mbadde nja tusooke tuduge sente zaki tusooke tudde ku sente zaki saagala nnyo okusoundinga nga azimbye omutima olw'emiliyoni 10 sente zaki President Museveni kyekinnuma tenaawe mukulu Sebamala ne honorable ono kyekinnumye bannayuganda tugenda ntulekerera the gist of the matter netudda kubitakola peripherals nebyo kumabbalibbali nebyo ebitakola nga omulamu ogulese nga 12 ogwokusatu parliament yaisa supplementary budget ya bumbi trillions 4 4 trillions 4 point something trillions kwezo kwaliko classified expenditure mu state house NRM buli kalule kwesa trillions zitaka wansi wa 2 ezo sente nkakasa zimu sente zigenda okugenda mu campaign ya NRM so people had to be rewarded and sente simu mukadde 10 zigenda kwa miliyoni ebi yeno efezi esooka yakuba bibiri eno ezi esooka abanyimezijja sente sagala mwemenye ekyokubiri this is why I don't understand abantu baffe bonna abavaayo bakambwalire ku sente zino bazafuna tebinkwata kubanga bamala okunziba trillions 4 nojja okambwalire ku billions 5 basikyakutegeera trillion ezo ennya nga ziyita kerere nga saajuwulira what happened supplementary yo nga yisibwa yes nga yisibwa yamanchole kakati president we yabadde ayogera ku classified funds ezo nannyonnyola omugaso gwazo emigaso ebiri okusinziira ku ye yagambye ogusooka kugula classified equipment then ekyokubiri nakugamba promoting activities ezisobola okuyambako okuwangula schemes z'abalabe gavumenti ye kituufu confirmed ye tenera taneegaanako nti tanagaba sente taneegaanako neera nebibiri teri ayinza biwakanya tebaneegaana nti waliwo schemes ezimulemesa neera kituufu kyayogera sente ezo zigulirira ab'oludda olw'ovuganya gavumenti gwe mulimu gwazo omukulu zezo schemes zayogerako neera aliko NBS TV ekyo kiwandiiko kyolaba ekiyita ku screen yo kyekyo President Museveni kyeyawandiise ng'ayogera ku nsimbi ezo ezoogerwako obukadde 10 ezigambye okubeera nga zaweereddwa ababaka ba Parliament nannyonnyola era nga bw'olaba ku mikutu gy'egyo and Honorable Munyagwa ekimu ku bintu ebikulu ebiri awo aga nti bano banyeko oba beeyita abalwanyisa obukenuzi ennyo nga tabalaba nga bavaayo okuvumirira ensimbi eziva ebweru w'eggwanga okutataaganya ebyobufuzi wano actually alina mu kubasoomooza agamba supplementary mba nziyisa nga temulwana nakyo ekyo kikulu supplementary mba nziyisa nga temulwana esente basasula supplementary eri eyanga 12 ogwokusatu zigenda kuba miliyoni ebi oba oyagala oba toyagala people will pick it olwo ababaka betumanya aba opposition who have picked to have confirmed to me
on phone enesimu nanze ndi musiru nzirekawo nti nemugamba onosayininga nangamba ku Monday erinde ekiwandiiko ojja kundaba nenkoze byokwogera olunaku ayinza okujja yekka n'otegeera nti so ebyo byakumala budde but mwetegereze ku Monday bwanajja omu nkoze olugambo but yengezako okulaga nti nga mukulu Ssemala bwagambye of course people will sign and then pick the money ebiri bajja bikola kubanga ekyo President Museveni talina buzibu nakyo you can take the money neweegaana nga walabye ne Deputy Chief Whip yadde yeegaana nga bwalabye ani yeegaana okwegaana si problem. You can say that you beat so as it were when you have taken. That is okay. Thank you. Jakut. Honorable Mnyagwa. Mukama Mchibina. Honorable Mulindwa. President Wegwanga Mwai Museveni. Muchiwandiko chechino tali very clear. What we see interpretation ya buli omu. Some say indeed he confirmed. Others say no. What do you make of this? But also kituufu ensimbi zino zaagabiddwa and for what purpose? Ekibuuzo ekisembyeyo nti oba kituufu simanyi kubanga tezadde za buwagizi b'NRM zadde z'abaka ba parliament. That's what I hear. Naye mu kiwandiiko kya president bwe mpulira omuntu agamba nti confirms nti abantu bafunye ssente then mba neewuunya byasomye because it's not there. But look at the second paragraph. No, tonsomera nabisomye. Abamu kwabo njakusa producer wanga tereko ekiwandiiko ekyo. Just look at the second paragraph. Ngambe ekigamba nti nawadde ababaka miliyoni 10. Let's look at that document and ze kiwandiiko nkirina wa ati gwe sirikako bakugaana abalonzi. Let's look at it. Bw'otunuulira paragraph eyo eyokubiri mwa Mulindwa President kugamba last night on UBC, I saw a cluster of opposition MPs led by one Chivumbi expending a lot of energy on the supposed 100 million shillings per person given to MPs through classified funds. What is supposed? What is supposed? Does that confirm he has given out? Nyeko, does that confirm? Is that confirmed? But it is a confirmation. It is ongoing. That, no. You know? Okay, ongoing chanjawulo. If he can have made his statement agamba nti akisubira kiyinza okubaawo. That's different. Nebo agamba nti kyabaddewo, this is a matter of language now. Tekiba kituufu. Suppose does not mean you've given. Yes. But you are awo let's agree. Nze nabagamba wano nti si buli ali mu parliament nti yamanye ennyo ino mbibagamba bulijjo waliwo abasigala ebweru naye nze njagala ebintu bibiri kuba nti nolidde Honorable Nyeko yasoose n'atugamba nti n'aba opposition mulimu abafunye. When you went ahead yo eri kikiwandiiko ekyo president yakonfaminze nze interpretation yange egamba nti there is hope abaka okufuna that money. Nze that's what I get. On the supposed 100 million shillings per person. On the supposed 100 million per person. Yeah, but there is a promise and wali esuubi abaka bayinza okufuna sente kati ekyo nina okudiscussinga nze. But president wagenda mu maaso wano n'akulaga ba NRA n'abafronasa engeri gye baalwana nga tebalina pay without pay n'ebirala ne bajjeno b'amagye to MPs. Through classified funds. Ne dola ebitaano mu enkaaga bajjeno badde bafuna naye singa ompadde omukisa bano ne basirika on the supposed 100 million shillings per person given to MPs. Does not mean to already given out. The word supposed is the one that qualifies that statement. Why not given? One fact is mu statement here, you guys you were saying kakati ekyo kiraga nti waliwo essuubiri abantu okufuna ssente. Lwaki yakoze that not given? Oluzungu ebintu byanjawulo mbobo wandika ebintu nga bweyagala oluzungu lwanjawulo but meaning the same thing ye kyaba yagadde. Nolwekyo nze mbadde nninda Honorable Nyeko agambe nti mu position abafunye erinnya gundi bwe tutuusaawo bigambo bimubuze kubanga bagamba nabo gye bali abalidde ssente ezo kubanga sirabawo obuzibu bwonna kuvaayo n'ogamba nti gundi yazifunye kuba nadde mpulirayo naŋŋamba
nti waliwo neyagenze okusayininga ku lupapula omu ku abaka ba NUP yagenze okusayininga ku lupapula oba NUP naye bagamba opposition mbw abagamba nti tetwafunye sente bagamba nti agwe lindako gwe wafunye bagamba nti ate nzirange sinafuna oluvannyuma ne bamukkiriza n'ateekako omukono kati nze kyeneewunya ku bantu baffe bali mu parliament tebamanyi kukuuma byama byabwe kubanga bweba katugeze sente zo ne bwe zinaaba zizze okay oba kali ne bwe zinaaba zaatuuse you never know katukkirizaganye naye ne bwe zinaaba zizze bazifunye kale tugambe omuntu yekka asobola okunnyonnyola the purpose of that money ajja kubeera government chief whip yekka bwepa owokubiri ajja kubeera speaker bwabanga naye ekyo kiba kigwa government chief whip yasobola okuvayo naga twabawadde sente mukole kino nakino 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 naye kyeŋŋamba nti yekka bwe kiba ekituufu yekka asobola okukinnyonnyola bwe kiba nga ddala esente zagabiddwa wano president yacontradictiriza ne deputy speaker president cannot contradict yaziyisa emboozi z'amalwa mahadi fountain of honor tacontradictinga na muntu mulala gwe ocontradictinga naye kati awo deputy speaker yaba in the wrong yaba contradictinze ne mukama we naye ye president kyabayogera kyekyo ekyenkomeredde obuyinza bwe kimuwa gavumenti ya Uganda era nze mubigambo bwe byabadde ajjayo nga nnyonnyola omanyi ekizibu ekiri mu opposition wano kibula nnamu endowooza nti sente zo zijja kujja abantu b'opposition baboogera ku by'essente beegatta ku bannaffe ab'NRM mu parliament era basobola n'okugamba mutugendere mutugambire omukulu nina example gye nakugambako lumu yali abamunyagwa bano nga bakyali mu FDC yagwa twagenda ne tutuula mu iPod netugamba neba netugambe president atwongere ku ssente zigenda mu bibiina by'obufuzi ebingi FDC nekiikirwa Honorable Salamu Musumba n'abalala abajja naye yali omutwe omukulu ndowooza vice president vice president wa Eastern netukkaanya tusabe billion 35 from 10 billion omukolo netugutegeka emunyonyo mwalaba obutebe ne babutegeka obwa yellow obwa blue obwa green obwa red for UPC by that time NUP yali tenakuzaalibwa sajja natandika otukubira amasimba neze musasire sijja kujja naye tulina mmwe ku 305 bombi era de blue chairs abamunyagwa zasigalawo zonna naye nga ku nsonga y'ensimbi bwe zajja n'okugabana bakola ki bagabana that is opposition for you kubanga oli ajja kugamba ezo za government ziriwo ezitali za government waliwo ze bakubira awalala mbasawo abaganda zonna tis government money lwekyo bino ebimu nze kyendowooza bannaffe wano kyebalina okutuyamba aba opposition batubuire buulizi bakyalenjinge nti ensimbi zino tuzifunye mu bukyamu azini kozi yazo temanyiddwa bwe ziba gye ziri naye ekyokufuna sente ate bonna bajja kufuna era noono nnyeko sikakasa nti ayinza ozibuuka siraba maanyi ago ate ebintu bya accountability nze they don't have moral authority to discuss accountability issues bano juzi wan electoral commission ojijjukira nga ebanja accountability mu NUP nga they didn't account for the money the 3.1 billion yes 15 billion something abantu batutoba quarters 3 nga they are not accounting so they have no moral authority kutandika kuchallenginga government eno oba president w'eggwanga on issues of accountability kubanga ate bali bubi I didn't hear that mu FDC's time honorable honorable Mulindwa bannayuganda nabali kuluvuganya gavumenti bwe bavaayo ne basaba accountability why divert them ku bya sente zive bweru w'eggwanga ku bya FRONASA NRA why not come straight oyogere ku kino kye boogerako anti kati how do you start asking for accountability if the money was received the other day kakati bwebanga sente bagamba za ku Monday can they give us accountability today is that money spent kakati awo bamutabangufu era gye emitwe gye tulina kanzi gyotandikirawo kale ku NBS Eagle tunywa ku mazzi